Embeera y'oluguudo oludda ekiteezi mu Lusanja esobedde badereeva bavuga emmotoka za Kasasiro olw'akaseereza akayitiridde ku luguudo luno. Embeera y'oluguudo luno eviiriddeko akalipagano k'ebidduka wamu n'okutaataganya abakozesa oluguudo luno. Nga be bakeera ku makya ne basolooza bannakampala layisinsi n'emiryango ne bagiggala, nga ssente z'omuwoomusolo ngaffe abasuubuzi tuzibawa ne tuba nga tulina ekivundu ekijjudde kuzaakedi omuli abagenyi abayingira mu ggwanga lino byennyamize. Badereeva bagamba nti engeri mmotoka gye ziriko Kasasiro ow'ebika ebyenjawulo ekivundu kiyitiridde mu kitundu kino, kale nga kiyinza n'okuviirako abatuuze okufuna endwadde. Bagamba nti ne weebayiwa Kasasiro wajjula dda, newankubadde bekikwatako beefuula batakiraba. Gamba emmotoka zisooke zisitoopingemuko basobole okulongoosa awantu wali balyoke baddemu bakole. Okiwulira? So business oba zikola zitya, ffe tulina kugumirayo kubanga eno gye tulerera abaana era gye tujja ekyokulya. Tugambe nti enkuba yennyini yereese obuzibu kubanga enkuba bwe yazze neyitirira tulakita eri ey'enjegere, kati nayo yennyini ye yali etuyamba okusenda ebisasiro eyo, naye kati bwegenda waggulu etubira. Ebisasiro bingi tozimu nga toyiseeyo kulaba. Kasasiro mungi, ajjudde buli wamu. Ete eno Kasasiro be batuwagira kati tetukyakola. Badereeva batubuulidde nti bamaze ennaku ssatu ku kkubo nga kwe basiiba ate era nga kwe basula. Obuzibu butadde ku mbeera y'amakubo agafuuse ekizibu mu ggwanga, n'ekitongole kya KCCA kitafuddeeyo ku mbeera y'ekifo kino we bayiwa Kasasiro. Singa nga gavumenti yandibadde tuyamba n'eraba ekyo nti enkuba yali emaze okuyitirira ate era ekibuga kijja kuwunya, kati bandibadde batwongera ku bikozesebwa ebyo, ne tubeera ne tulakitanga nnya ezitutikkula. Kati awo gwangu tuba tuufuna n'ekibuga ekyo tuba tisobola kuwunya, naye kati ensinzira ekibuga engeri gye kiwunye kyavudde ku nkuba. Ntale Edward nga mukulembeze asabye bekikwatako okutaasa obulamu bw'abantu be kubanga boolekedde okufuna ebirwadde ebiva ku kivundu ekifubutuka mu Kasasiro ono. KCCA ku ssente z'omuwoomusolo n'akawuntabitte gye musobola ossaba pulezidenti tukuweereza buno obubaka. Tubadde tukyayomba na binnya bya Kampala, kale ate tuyomba na kivundu kya Kasasiro olwakiteezi. Kiteezi si ye yandibadde dumping site emu bw'eti okubanga yeyimiriddwako okuyiwamu Kasasiro w'omu kibuga kyonna.
Abalonzi b'ebisolo omuli ente n'ebirala mu disitulikiti ya Ssembabule babadde bakyali mu kattu olw'okulumbibwa ekirwadde kya kaluso ate abalonzi b'ente mu disitulikiti ya Mubende batandise okweraliikirira olw'ekirwadde ky'ekimu ekya kaluso okuzuulibwa mu disitulikiti eno okusinziira ku batwala ebyobujjanjabi bw'ebisolo mu disitulikiti ya Mubende tewali kisolo kyonna akeebera ennyama ekkirizibwa okutambuzibwa mu disitulikiti eno ebimu ku bigaaniddwa okutambuzibwa mu disitulikiti eno mulimu amata ennyama omuzigo omusaayi wamu n'ebintu ebirala ebiva ku bisolo okusinziira ku akulira ebyobulunzi mu disitulikiti ya Mubende Dr. Bernard Ssettaala agamba nti ebyavudde mu kukebera samples biraga nti samples 6/10 zirimu ekirwadde kya kaluso. Dr. Ssettaala agamba nti mu kiseera kino obutale bwonna obutunda ente wamu n'emidala gy'ennyama mu disitulikiti ya Mubende bimaze okuggalwa okwewaza okusaasaana kw'ekirwadde kino nga n'okugema bwe kugenda mu maaso. Bo abalunzi nga bakulembeddwa mu kansala abakiikirira ku ggombolola y'ekyebe ku disitulikiti ya Mubende Besigye Kereni agamba nti ekirwadde kino kya bulabe eri abalunzi kubanga tekita zansolo yonna. Abatuuze bongeddeko nti wadde abantu beno bonna balunze kale essuubi ery'okufuna akasente akanaakozesa mu nnaku enkulu libaweddemu. Wabula bo abakola omulimu ogw'okutema ennyama mu disitulikiti ye Mubende nga bakulembeddwa mu ssentebe waabwe Akimu Kayizi agamba nti eky'okuggalawo obutale bw'ente olw'ekirwadde kya kaluso okuzuulibwa mu disitulikiti eno kigenda kwongera ennyama okubeera ey'ebbeeyi kubanga abakulembeze ku munisipaali abagaddewo emidaala bo si balunze. Ye ssentebe wa disitulikiti ye Mubende Muhereza nti asibye abalunzi obutasirikira nga bulwadde nga buno singa obeera bubazinze. Ssentebe agamba nti embeera y'ebyenfuna mu kadde kano yakukosebwa nnyo kubanga abantu bangi abaali basubula ente zaabwe nga zaali zaakusala mu nnaku enkulu. Disitulikiti ye Mubende eriraanye disitulikiti ezisinga okukwatibwa ekirwadde kya kaluso omuli Ssembabule, Gomba, Kiboga wamu ne disitulikiti endala ng'abantu abasinga mu Mubende balunze.